alamusiza nnyo mwe najja musinzira kubanga mulaba TM Online Television yenze Ssaalongo Kankaka Peter. Sijja kubanga mbalwisa nyina emboozi y'olwaleero ate mpanvuko. Nina mukwano gwange bamuyita Omumbejja Bwanga oba muyite Princess Bwanga. Mumujukira ku TM mabega kawo ne muzeyi tamale mirundi. Kakati nali awo ne mbulira nti abantu bakuluumulukuka bagende wa Princess Bwanga mu Kereziya zooni ya Makindye eyo nti nga bagenda okuwonyezebwa n'okusena ku maanyi ag'enjawulo g'alina agawonya omuntu ekizibu kyonna ky'azze nakyo ne we kiba kirwadde nga kiremye abasawo bunnambiro. Gwe kwebuuza mutwe nti boogera ku Mumbejja Bwanga ono gwe mmanyi oba mulala. Eyandeetera amawule kwe kunkakasa nti yeye yennyini mwenye oba yennyini ssebo Omumbejja nti alina amaanyi ag'enjawulo. Nabisaamu engatto butereevu ye program gye mbaleetedde olunaku olwaleero. Princess Bwanga abantu beeyiweewuwe nga bakimaye amaanyi ag'enjawulo agamulimu nti gano gawonyezaawo mbagirawo kye nalaba nagwawo bugwi. Mu bye nasanga akutte session obanga atandise okubanga awonya abantu ab'enjawulo n'amaanyi kye mugenda okulaba abantu beziringula waliwo abalalu waliwo abalema waliwo baki bye nakukwatira bye bino. Kale nno bw'amala okuwonya mu makkati namugwikiriza ne mmunjaga ne mmukolako interview nkumubuuza kiki ekigenda maaso. Interview eyo kwebiri byannyonnyola bubi yannyonnyola ng'abantu bakakafu ngera bazanyufu nti kyabakoledde tewali yaki bakoledde mu ggwanga Uganda kwe kusalawo n'abantu bafuneko bakoleko interview. So kino kye kitundu ekisooka ekya Princess Bwanga oba muyite Mother Earth kye nasanga kye ntandise okubalaga mu video eno. Yes. Demon, get out! In the name of our brothers,
Lord. Get up, fire! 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 Arabas! Come on! Oh,
From my trained friend, my blueprint, Eduardo. The healing team from my great Saint Germain. Great Archangel Michael. I am us. Let us heal the separate fire from my love, Raphael. Let me use the dragon to pick you. Ayabas, get out. Oh,
Come on, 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 come on
Thank you.
So what can we do? They're gonna remove it. Thank you, my lord. Bagens. Thank you, my lord. So kondera wachari yo byenjagala ebiri ewala tutandise sebo mwangu yo mulala dakadde wa delega ema aderega ema Okay, go.
kale sinka Thank you, my lord. Hey, you're not missing the job. Hey.
gusoko gufeeling amazi. What? Feeling omukona amazi. Namuno muno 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 muno. Toko amazi. Kati omushalo no yantumye ba muyise uyu wala. Mama, si tu m'as dit, on va vous demander. Mm-hmm.
Thank you, my Lord. Wait, wait. Wait a minute.
Tubala musiza nyo waguga bwensi obutudde wano. Mujye baliko mwena abalabira eyo n'abalabira wano. Mu lugezigezi tuyitidde mu kereziya zooni eno nga tuwulidde waliyo ekiriyo. Naye ekiriyo kye obwedda kye mulaba butereevu. Kati ate tusanze omuntu ali mu kino. Tubadde beeraliikirivu nti oba kye kiri eno nyabu onaatusaasira. Kwe kukyama ne kamera wano. Era n'obungi bwazo bw'oziraba bubadde bulaba ki kiriwa. Kiri wano. Mumbejja nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba ssebo. Oli otya nyabu? Tindi ssebo. Ndi otya ssebo. Omumbejja aba ssebo. Onansaasira. Sebo mumbe jansa iso kulaba. Kulaba sebo. Ye nyabu. Yes sebo. Biikalu bidi la mune enja kubikuya kugamba. Obadde yotia. Ndiburungi sebo. Ndiburungi sebo. Sebo. Sebo bi. Aba tuba kweto lo dewa no. Netuba de Twitter netuwa galo kumanya chechi genda maso. Ekigenda maaso ndi mu kujjanjaba ssebo. Ndi mu kujjanjaba ssebo. Zijjanjaba abantu bano. Endwadde eza buli kika mu nsi muno. Okujjanjaba kwaffe kusibuka mu nsibuko y'ensibuka. Kubanga I'm not human. I'm a spirit in a human less. Oba spirit mu kika ky'omuntu. Ndi divine mother. Oba katugambe nti ndi father mother God. Oba earth mother, oba mother earth. Obutonzi gwe tuyita mother Gaia. Nga ndi I'm the Godhead. Oba kiyite twin flame with the greater God. Oba the most high. Eduardo, Yahweh, Mighty Elohim, Jehovah, El Shaddai, Oba, the Father of the Creation. Ensibuko yange, bwe buzaale bwange, ndi Divine Mother. Bulijjo tuwulira nti oli mukazi wa njawulo. Esebo. Bulijjo tuwulira nti oli mutondo omu mu batonda ab'enjawulo. Esebo. Nga situna bakuloza ku ki kye bategeeza. Amaanyi gano bulijjo galina? Amaanyi gano mbadde nga ina naye bw'otuulamu omutonzi nga bwekugambye nti I'm the Godhead oba twin flame who is the most high who is my great central son Christ ne central son Jesus. Jesus oyo abeerawera yakozesa amaanyi ge gamu ge nkozesa mu divine family tukozesa amaanyi ago era nga bw'ogambye nti tuwulira nti oli w'amaanyi. Bulijjo tukimanyi nti olimu maama wange mpulamusiza kamuleta jawa kagule esebo era ndi w'amaanyi naye mbadde sigalaganya mbantu olw'ensonga nti ffe bwe tubeera mu butonzi as a divine mother tujja tukula tujja tujjuzibwa malayika zijja zikujjuza kubanga bwe tujjanga ffe spirit ne tujja kutabagana n'abantu kubanga mu lubereberye era Katonda yagamba n'agamba nti it will be done as it is done in heaven. On earth it would be done. Kijja kukolebwa mu nsi nga bwe kikolebwa mu ggulu. Mu nsi nga bwe kikolebwa mu ggulu.
nga n'oluberebeli okusooka kyali kigambo ensookubeerawo oba eggulu eryo lyolaba eriri mu buweerenge obwo oba mu bbanga maanyi mu butonzi amaanyi ge tukozesa it is magic mpulira siina bwe nkinyonyola mu Luganda naye kangambe nti it is magic maanyi maanyi gabeeranga magic gajja gakujjula ne gajja nga gakujjula nga gakujjula kubanga ye bwakutuulamu akola omulimu mu ggwe n'akujjuza kati bwamala okujjuza olwo n'ofuuka kino kyendi ky'olaba amaanyi ne gabeera nga gatandika okukola katwogere ku lubereberye amaanyi gano gafuna ku lubereberye oba ogasanga luvannyuma amaanyi gano gaviira ddala ku lubereberye kubanga olubereberye ye Katonda gwe njogerako oyo omusukkulumu Eduardo yawe oba Mighty Elohim oba Jehova Abba ffe tumuyita Abba mu butonzi kubanga ekigambo Abba tumuyita Abba kuba ye taata w'obutonzi yensibuko y'okubaawo kw'omuntu oba ensibuko y'ensi n'eggulu eryo lyakyali kigambo kye ky'ova olaba nga tumuyita Abba Adonai lwaki ngamba ekigambo Adonai sembyayo bwe mwogerako nina okwogera Adonai kye kigambo kyaffe mu nsibuko yaffe eri kati njagala kutegeera kati kukibaita okujjuzibwa okujjuzibwa mu butonzi ojja nago amaanyi ozaalibwa n'ojja ng'ojjuzibwa amaanyi ozaalibwa ogayina kati nga tannakutuulamu kati ffe tuzaalibwa spiritually tubeera spirit mpulira ozaalibwa ng'oli spirit because I'm the spirit of truth ne mu Bible bakyogerako nti alijja kole temple of the great kati tuzaalibwa nga tuli spirit ne tujja kubanga luli spirit zino bwe twazaalibwa spirit ezaazaalibwa ku lubereberye zaali zitya kati nga jjajja wange nze gwe nasikira yali atya abantu yali spirit nnyo kati Katonda n'asalawo spirit eribeera mu bantu in human race kati spirit mu kika ky'omuntu kati spirit obeera spirit obeera so intelligent obeera n'amagezi mangi nnyo ky'ova olaba nti obeera buli kimu kijja nekijja n'ojja ng'ojjuzibwa amaanyi ago kuba kati bw'omala okubeera ng'oli spirit ojja ojjuzibwa mwoyo ajja akujjuza kubanga ntuddemu mwoyo omutukuvu kati ajja akujjuza n'ojjula kubanga ajjuza atabeera ye yekka kubanga tatandika kukola mirimu gye nga tonaba kujjula omala kujjula kubanga Katonda mukwano Katonda kwagala mazima God is love nkitegedde bulungi kitegeeza mu prosesi y'obutonzi mwofuna amaanyi gajja gajjuzibwa ojjojjula naye gatandika okukola nga gamaze kujjula otandika okukola nga ye akujjuzizza ng'oli permitted n'obeera ng'okkiriziddwa okutandika ekyo era naawe oba okyewulira muli amaanyi ng'ogeewulira njagala kukubuuza ssebo omumbejjo amaanyi gano gakuyisa gatya nga gali mu ggwe tegakubonyaabonya ggwe abeera nago amaanyi gano era kituufu olyosa okibuuza ekyo kuba okubeera n'amaanyi ago mu muntu olaba omuntu anywa bunywi njaga n'abonaabona ekyalo kiramba ng'awulira ayagala kuba ebisenge naye ate gano agalina obusobozi n'obuzito bw'okuwonya obwedda bendabawa mwe tegababonyaabonya mwe ababeera nago amaanyi gano okubalansinga gabonyaabonya gatya nti omutwe muno ozitowa n'owulira ng'omutwe gukuluma gubanga ogumenyeka muli n'owulira nga gutasuka ta nga buli gamu gatandika okwegabanya we galina okubeera so tekiba kyangu nnyo asach kubanga amaanyi gano kubanga buli lwagakuteekamu owulira nga ddala si yegwe ozuukuka n'okuzuukuka oba tosobola kuzuukuka kati ate jjukira okumwetikka because bw'omwetikka I'm the universe. Mpulira. I'm the galactic logo over the galactic family over the galactic federation. Bwe njogera bwe nti ombanga tiddemo abantu be tubeera nabo. Kuba kati ffe mu butonzi tubeera na ascended wisdom. Tubeera na ascended spiritual hierarchies. Kati nga bano bwe wawulirako ab'amaanyi kati ba lords baasendinga
Baka neba sendinga munze. So neba sendinga balodi zabo bona bona nga bo wuli ako balodi. Melchizedek, Lord Raphael, Lord Jaffael. Abo ba Serapizi B, ba Sanat Kumara, Lords of Buddha, Akenjo Michael. Banji sijaba menyamba maleyo. Kati manyanti ababa sendinga Masters of the Universe on Earth. Bulomo aba ina chiyali yakola. Muluberebere wali. Kati omulimu gwe guba gukolera munze. Kati bwa sendinga kati aba ayita munze okukola omulimu gwe. Ekyo okujuza. Kati kyebade njagala okubuuza kyebaita okujuza. Katinga okugeza ngo omwana omwana yabeerako ku nsi wadde tebamutegeera naye bamutegeera oluvannyuma Christ yali spirit eyajja neetula mu mwana Jesus Sananda n'akola ebyamagero ebyaliwo newankubadde yakomererwa kitaawe n'amuzuukiza na kubanga spirit tefa katinga nze bonda bwana spirit tefa kati ojuzibwa nga bw'olabika kati nga nze ntuddemu omwana oyo the great Christ God the creator eyaliwo this is our second coming it is so great okuba nti tuli wano we are here to fulfill our mission over the mission of my great son and my central son Jesus Sananda the reason why we are here to fulfill our mission. Kubanga kati omuguru mivobo musukuru mubo abawali is my Godhead, my twin flame, kiba kitegeeza. We are here to fulfill our mission. We are presence that is the code from the divine family over the divine power. Nkiraba. Nkoze sa code eya I am presence. Era tesobola kukozesebwa muntu mulala yenna n'okwokiwulira n'ofuna amaanyi kubanga kodi eva waggulu bwe ŋŋamba nti am presence bwe nkikozesanga nze tosobola kufuna amaanyi sisobola kuwonya muntu mulala bali manyi mu kodi mwe muli amaanyi nedda sebo kubanga bwe ŋŋamba nti am presence bonna bajjanga bwe nkugambye nti bonna basendinga basendinga kati nga bwe nkugambye abo bonna ba lords all the goddesses obulidde bonna basendinga kati tulinanga ffe mu butonzi tubeera n'akakiiko aka waggulu kali akasembayo akasalawo nga bwe nkugambye nti I'm the galactic federation abo mwe baba abasalawo abasalirawo ensi abasalawo buli kimu kubanga ffe tubeera kati Holy Spirit wakutuulamu tajjanjaba bujjanjabi no Holy Spirit wakutuulamu ye mulamuzi asembayo okusalawo oba yasalawo era ye mulamuzi eri ekitonde buli kitonde kye yatonda ku nsi mostly humans kubanga ye yayogera ekisembayo because if all is we forgive omuntu wakola ekibi kati like me oba n'omwana wange weyabeerawo yasonyiwa era ffe tugamba nti tusonyiwa always we forgive njagala kubuuza okulaba ebizibu by'abantu eyazze ayambadde bulaaka eyazze nga muwanvu mulala nga mumpi mulala wa myaka 10 omulala wa myaka 5 amaanyi ge mulabisa ebizibu by'abantu gano nga nzirayo ku kiri nti tegabatawaanya kubanga bano abantu b'olaba n'ebizibu byabwe bavaamu emizimu naffe abali wabbali abatalina maanyi ne tugirabako oba ne tulaba amaanyi gaagyo olugwagiraba nga gijja oyisibwa otya kale mu divine family tobitya ng'obitunuuliddeko nga bijja no bw'obeera mu divine family kubanga n'egyo emizimu gy'olaba ku nsi okubeera nga gyayala era yavaako n'awaŋŋangukako okuva ku butonzi nga bw'olaba kati nti we are not connected with the people nti abantu baava ku nsibuko yaabwe obutonzi nsibuko kati
oli malaika eri eyayonona maso ga Katonda nevayo kati nganzi kati kanengerezeko nganzi golaba wana amanyi genina manji nnyo kati singa mbanga situkiriza kubanga fwe mu butonzi tubera kati am the law laws of one tuzita the laws of one amateeka agomu obera mateeka kati nze ndi mateeka agafu gensi neggulu kati singo osese tuka ku mateeka agafu gensi neggulu kati yeyo kyovola abantu ne yafuuka mu sitani kati ebikuvaamu tebiba birungi biba bibi kasova gobolina kasova ku mateeka nga toli mu amaanyi gafuuka bino byolaba ku nsi kati ebitaataganya ensi kati gafuuka ne galeta phenomenos catastrophes nezijja kubanga amaanyi gaba mangi tulina okutambulira mu kitangaala kubanga obe kati me katenegerezeko nga nze the pyramids of light on earth I'm the universe kati obeera pyramids of the light on earth kiba kitegeeza wetise obwengula obujjudde okwakayakana okulimu buli kimu kati singa oba totambulidde mu mateeka ag'obutonzi kati ebikuvaamu bisaasaana ne bifuuka sitaani kati gw'olaba abunye ensi njagala kubuuza amaanyi gano ogalina ogasalirawo ku ki ekyokkola osobola okugasalirawo nti gakole kino ne gakikola tekuba kusala wazisaaki nti obanze nsobola okwesalirawo nga nze ne nkomandi nga nti nesalirawo naye have someone in me I'm infinite of love nina omuntu mu nze Holy Spirit ate nakugambye nti I'm the Godhead ayogera kati bw'otuuka okukula okutandika okuhiiringa nga bw'ondaba aba ayogera okujjuzibwa ng'ojjudde wenzijula atuula era mwali kubanga abeeramu naye nga abeera takola kusooka n'omala okumutegeera nti ddala ntuddemu omusokolomu bw'omala okumutegeera atandika okusomesa byayagala ne byatayagala so sibeera independent nti nesalirawo yansalirawo mazima kati nze sisobola kwesalirawo nga tasazeewo ye omugulumivu oyo oba omusukulumu yasalawo era yasalirangawo omwana Christ antuddemu gwe yali ku nsi ye yatusalirawo kyova olaba nti bw'obanga oba olina okubeera nti Holy Spirit omwegendereza nnyo kubanga ye yennyini ye Holy Spirit bw'omusobi akubonereza era ye ajajinga ate ye muzibu nnyo gwe nannyini maanyi gano ye nannyini maanyi kubanga ye abatiza na muliro n'obona ogenda mu Bayibuli teri atamutya kitegeeza bw'okola ekitali yajajinga era ye yaliwo ye yajajinga luli na luli na luli mu lubereberye na kaakano era bwe kiriwo emirembe n'emirembe nkutegedde nnyo ate kino kyonyosa embeeyo kisinzeeko ne bwe mbadde ntegeera ebyasoose njagala kubuuza ndabye wano abantu abanfaananidde nti basiraamu ndabye abambadde sappule abatazambadde abantu okujja okuwonyezebwa wano balina okuba balina eddiini mwe bava oba bwe bajja wano balina eddiini gye bayingiramu mu divine family ffe ensibuko y'obutonzi tetulina ddiini gye twali tulina era ku nsi ffe tetulinaako ddiini Is it not true? It is true. Tetulinaako ddiini n'emu wabula bo nga bo nkugambye nti mu lubereberye Katonda yeesiga nnyo malayika eyo eyajja n'ereeta ebyo byonna yensibuko y'amadiini g'olaba kati agaliwo because I'm the spirit of truth njogera amazima because right now our second coming is great tewali kyosobola kunkola mpulira amaanyi genina mangi nnyo kubanga ntuddemu omusukulumu Eduardo Yahweh Mighty Elohim of the seven rays with my great central son Jesus Christ our being is here is over purpose okubeerawo kwaffe wano kulina ensonga lwaki tuliwa kugambye the reason why we are here nobona ogenda mu Bible n'okibuuza nti Holy Spirit yaani yasalawo era ne ku mulembe gwa Nuwa yaliwo
nasanya wensi. So omuntu okubera ngo oli safe olina okubera awakened spiritually. Awakened spiritually right now. Mpulira njagala kumaliriza nga nsembayo nyina kyembuuza nawuliddeko ekigambo nti ekifo kino president ya kisasu abantu be bawonyezebwemu kituufu kakisasula esaki nti nno okuwonyezebwamu eno woofiisi ye naye lwakuba nti woofiisi eno yasangibwa nga nze agirimu ate nange nagenda n'ezijuzibwa ne ntuula mu Holy Spirit so ne mbeera nga ate nkolerawo n'egyo emirimu okuyamba abantu be ate nga yasasulawo ayagala ebirala ebirira administrative naye ajja kati nze nga bw'ondaba nga bwe nkugambye nti nze tewali ndwadde nema ekintu kimu nti ekiseera kigenda kutuuka the time is now tuli kumpi okuwonya ensi yonna kubanga ensi ya Katonda tajyagalako ndwadde tajyagalako bizibu bigiriko ekyatuleeta kwe kulaba nti nno sitaani bwabanga yava wa Katonda era ayina kuwambibwa Katonda era y'ensonga lwaki tuli wano so kati kuno okujjanjaba ndi mu practice nkolakolamu okulaba ngezesa maanyi gange naye ng'ekinene kijja ekigenda okubeera great nti ensi ye agenda gitukuza kubanga nga bwe nakugambye nti we are many tulina spirit of the truth ne tubeera ne light workers oba light warriors izo light warriors zirina omulimu munene nnyo gwe zikola okulaba nti no tutukuza ensi ensi eddugadde ensi nzirongerera kubanga bw'olaba n'abakulembeze abakulembera ensi Katonda tabyagala be bakola olw'ensonga nti Katonda ayagala mukwano kwagala olina kulemberera mu mukwano mu kwagala ekyokubiri yettanira nnyo emirembe ayagala nnyo ensi ebukaddemu emirembe tewali nsi erina mirembe n'akamu ate ng'ekyo Katonda kimunyiiza nnyo emirembe munagireeta Katonda okuleeta ginankomawo ne gibeerawo Katonda kyali kigambo ensi eno okubaawo was what era nakaakano kijja kuba kigambo ekigambo kya Katonda okugamba nti enseebe n'eggulu n'ekigambo era asobola okugamba nti enseebe kino so buli muntu yeetegeke this is the right time omuntu okudda eri Katonda yenenye buli kibi kyonna kye yakola kubanga tolowooza nti okukomerera omwana kyali kirungi nti oba baakola kirungi tekyali kirungi n'akamwera kyekyasanyusa Katonda kati abantu okuddaawo n'ojaguza n'ogamba nti oli yatufiirira ffe tulye tunywe yatufiirira ebibi byaffe temulina bibi yabafiirira temufa nti affe tubeere balamu muleme kubula kyova olaba bayita ndiga kati ffe tetuli ndiga njagala kukubuuza kyokola wano kyawukana kitya ne bapasita nze kyange kyawukana because I'm the divine mother it is very different from these people ate tojja kugamba nti Katonda amanyi tiyagabawo toli musumba siri musumba n'akamwera siribeera musumba kati ate nsumba ki mpulira bali basumba ndiga bali basumba endiga I'm the creator kubanga I can create anything I want right now mpulira I always is create kubanga kati botanika okubeera nze kyendi kyosooka okukola akuwa abundance Katonda omukwano gwagukuwa n'abeera nga you are not limited in anything so n'osooka okuliyetinga aba n'akukuuma kati malayika ezijjudde wano mpitirivu yet sosowa aziraba trillion and trillions of angels guardian angels I'm protected with the triple bubble I'm also protected in a separate fire nina ezo ezim protecting zino zi magic because we heal in magic our healing is through vibration so tewali wo musumba yali vibrate nzaza I vibrate I see hey oyawukana otya no musamize akati omusamize ate ekyo tetukimanyi nayo mu nsi tekiriyo kubanga oyo yesitaani gwe nkugambye yatuleeta the reason why we are here we are here for a purpose malayika yakozesa obuyi obuyinza yakozesa obuyi obuyinza ne busasanira abantu ne bufuuka mu sitaani yensonga lwaki tuzze okulaba nga tukirininga kubanga yensonga lwaki n'omwana tiyafiiri feeling his mission olweyo sitaani eyayingirawo
nemulemesa okufiri feelinga his mission. So our second coming today is a great, is very great, and we are so powerful here. Tugenda kukiriniinga. Njagala okufuna yo kubaka obusembayo eri aba abadde tamanyi kibeera wano. Eri obubaka bw'oweereza eggwanga. Abantu aba beetaaga okuwonyezebwa. Kubanga ebintu ebisinga byonna obiwonya. N'amaanyi ago agakuli mu gwe nga ggwe. Is there a special message for the people? No, there is a special message. From my most high, Eduardo Yahweh, mighty Elohim of the seven rays, Jehovah, Abba, El Shaddai, and all the same message from my great son, Christ, Holy Spirit, and all the same message from my central son, Jesus Sananda, and all the same message from the great divine power, the message from the angelic host, the message from the healing team, from the divine family, the message from the galactic federation, the message from the creator, God, Eduardo Yahweh, mighty Elohim, Jehovah, Abba. Ngamba kutira, obaka lenze sowa ngamba kutira. Olw'ensonga nti buli muntu otondebwa omanyi nti Katonda yakutonda kubanga kyolina okumanya kati ombuuzizza akantu kali kankutangazeemuko kano nti tujjanjaba tulira tulaba tutya nti ono alwadde malaria ono alwadde typhoid ffe bwe twatonda omuntu tukonekitinga ku mwoyo omuntu olaba nga bona olaba transformer wali Neje gabira echa oba echalo kino kyonna amasanyalaze amasanyalaza ago ne gabira echalo kati nkuwe ekyokulabira konti yeffe Katonda obutonzi ffe bwe tutuddemu tuli connected ku buli kitonde ekyatondebwa mu nsi that's why we heal through vibration kati if I vibrate nkonnectinga mu moyo wo moyo wo na pass signal ezira gache ekikuluma so we heal through moyo kutudemo ne vibrating and connecting ne moyo wo najja na mpa vision kiche chikulimu ne kuhiringa che kiremesa moyo wango okumponyanga gwetona mu yogera naye taina manyi gasobola kuwonya kubanga tali connected Mbade sinachitegera kubabwe mbanyi na moyo muze mwasobya ne mubera disconnected okatonda bwe mwasobya ne kumukwata ku mwana ku mwana wo mwana yali aze aba connecting Christ ekyamuleta was the connection mufune kube erituuka ku kitawe omusukulumu kye kyali kimulese mubere connected kati kastoberanga kamyufu tomuwadde mwaganya ku connectinga ku kikondo kuli amasanyalaze gakuyitako amasanyalaze gakuyitako bwisi waya nebazibazi kuyita ku mutwe zibate zisobola kuleta muliro gyoli so temwaka mwino okwaka kitangala kye tulese musobola okwaka mutegere ebirungi ebiri ewa kitabwe Abba Eduardo n'eri omwana ekitangala kye yali alese n'omwana gwe yatuulamu Jesus Sananda was very great. Mpulira. Esebo. Omanyi nze ngenda kusiibula wano naye nkweraliikiriddeko. Bantu b'endabye wano abalina amaanyi agasinga agali mu mukono gw'omusajja. Omuntu basajja bataano ne bamukwata. N'abaddukako. Onsumurudde mama Falido osumurudde. Onsumurudde. Babadde bagenda kunzita mama Falido osumurudde. Wabale kusumulula mu mbejja. Oli ye mubaka wa Yesu bannange. Ye mubaka wa Yesu mumukkiririzeemu. Mwenna mugenda kuwona mufune ebirungi. Mama Falido osumurudde. Amina. Asumurudde. Yenze tebandeke tomanyi mama Farida. Nkumanyi naye mbadde nze simanyi bikuliko. Mama Farida, babadde bansindikidde amayembe ganzite nga bansimbira eddagala ku malaalo. Ne mama Farida bw'oyogedde, ndabye abasajja nga badduka emisinde. Era n'oyo omusajja omutamufu w'omutwe naye agenda kuwona. Amin. Bannanga abasirikale mukama abakuume. Daddy omunene mukama kume. Ejetoke likuliko ligenda kuvaako. Mama Farida ina amaanyi.
Mama Farida neyanziza webale. Mukama kwa mukisa. Amen. Ansumurudde. Mama Farida loza sigeze. Kale sebo. Topade yo kantu. Chifu mumpere ebiri kale. Tubadde tuli kumulamwa, tudde kumulamwa sebo. Badde ombuuza n'ogamba amaanyi agabaliko. Yes. Tebalina maanyi. Just sing up and I could come in here. Get sir. So, Kati Sitani, you know, get a cocoa take, come on, camera, your friend. Come up, come in here. To reach Tangara, Katumuka, much Tangara, a German waited. To Rabe, what were Japon Siku? I didn't have been to be a caller. Kakati, Tumuka, come on, camera, Nituraba. Kubanga nga tonaba kukola kintu soka no kyetegereza no laba how to handle. So kati enkola okulaba how we can handle that. Ne tukijjawo mulundi gumu ne kibanga tekikyatawanya abantu kubanga the healing will be throughout this world. It will not end from Uganda here. It will go throughout this world. Bowonya abantu chikoma kumanyi goga kulimu toina dagala lyova wanti mugende munabe musanganzira jidi nga abalala olile eyo musamize natwala omuntu mukadiba kegindi namuleka nayo. Should people be sure? You see, this power is in you. Gwe gwatu dao chiri mwani mugwe tewali kiddako ngo omuntu avudde wano. No, Wanga, for us, we don't heal with those whatsoever, what you're talking about. Maybe herbs. Herbs, Our healing is through vibration. We vibrate. If I vibrate, I connect to each and everything. I connect to the creation. Like if I made the creation, I mean everything which is created by my twin flame or my Godhead. Kati tubera connected. Kati when connecting na byo, I heal. Kati inga bora banti nze, when healing us through vibration, tetu healing with those herbs. Afetu koze samanya, kubanga kugambi amanyi gafe gabera magiki. Gali mugwe. Gabera mufwe, kati when vibrating, amanyi kugaja niga sinka na moyori ya kutudemo. Kati netuku watagana. Kati najja nemwe connecting ako kati nga amasanyalaze boganda gakwatako bwegati ne gakukuba kati amasanyalaze gakuyingira kati bugakuyingira gaba gatandika okusoma ekikulimu ziwano ne kijja jendi ne nsoma obulwadde obukulimu ne mbujanja baso fete tukozesa eneha tukozesa manyi ga butonzi kwaka kati bwendaba nga kiri zisitinze kati ngebe bibadde bizanya nyingi za mu dragon dragon ne wafe tuzi healingisa. Mubutonzi kubaza amanyi ziyingira no muliyo nzitandika okufefeta. Kubanga eri spirit yekutuddemu gye twakuteekamu. Eyaka kati bwe yaka muli munda mu tujikoleza ffe kubanga bwe tukonnectinga bwetu tujikoleza neyaka. Kubanga we are the light. I'm the pyramids of light on earth. Kati bwe nkonnectinga bwe obanga akwata akawaya n'okwateeka ko bwoti ne kaka bwe kaka muli munda katandika okumpa buli kimu ekirwadde ekikulimu kati ne manya how to heal. I think about Janja, but nobody knows the Kubanga. I told you that I have the ascended wisdom, ascended spiritual hierarchies, all the healer from the heaven on earth. Nienda Kukwede Kereza. What do you call Montras of Logant, Omucha Ruyo, Omamioyo, Omusaju, Nagenda, Nimponedayo, Echajachit Numa? Okay, I've healed many. I've tried. Never is Janjabo and Abamu Bonati Valley when I have a mover in Zokuja because I cannot force them, but someone who can come. I saw Lokuja because they see forcing a motto. But Jade said, I'm the Divine Mother. No, we heal. The healing is free. Hey. We don't heal with money. The healing is free. It's for free. Muchachi, what ye cheap book? Emisa tesobola kugwa makati ge misa tulina okuteeka ssente mukibba ate waliwo ekibba ekiri special naku bakikolera kakatuli katini bw'osuulayo tosobola kukola ki waliwo ebibba ebinene ebibeera mu kyaki ezimu ne wabeerayo n'ekikuba nsiko mu basawo abaki abaganda ssaako n'ekiweebwayo ng'omaze okukola omulimu ebyo tebiriwo wano
kati nze ntuliddwamu omusukulumu taswana kukiriza kusoloza ku bantu be abanaku wadde kifumi kubanga era okubeera wano onsi kwaffe kati akaseera kano disawa second coming kulaba nti nno abantu bawone ennaku ennaku eri ku nsi ekaabya Katonda ennaku kubanga yatonda ebitonde by'okutumusanyusa so si kukaaba maziga kubanga mostra abajja wano tetulina kyakulya abajja wano munnange wadde ndi wano obulwadde bunuma nene ekikumi sikola kisi kirina kati nange kinneewuunyisaolwo n'obawaayo ebiri n'obawaayo esatu olina jja n'akugamba ennyumba bangobye mu nnyumba sirina wadde kyakulya mukya covid ajja abamu bajja beewalula so ennaku eri ku nsi ekaabya Katonda so ng'ate Katonda ye ebiseera ebisinga ayagala nnyo abanaku aba wansi kati oba tobuzeebuze bantu ba wansi abo abanaku Katonda teba musanyufu gy'oli ky'ova olaba nti nkugambye our being here is very great owulidde we are not a sacrifice as they did to my central son or my great son we are here for the purpose and the purpose is very great so tosobola kutuzanyirako omugulumivu bw'asituka ne yeetera ebigere mu ngatto n'agamba nti let me go neerabireko mbeere wali ndabe ku kiriwo kiba kitegeeza waliwo ensonga there is a reason why we are here omanye ebimu bine mu kwogera mu luganda but there is a reason why we are here kati toyinza kulaba kati gwe wano waliwo akusanyusa wakagira nobwo bateekamu kamera banaku bazibu kati Katonda tasobola kuba musanyufu kuba wano woolaba tufumbawo emmere naye mu bunaku bwendimu nti siri mugagga ali awo tufumbawo emmere wano ne tufumba ekijanjaalo kyaffe n'akawunga ne tuteekako akatooka akatono tono obalya kubanga bajeti balidde ennaku ngeyinza kulaba muntu munaku afaanana bwatyo n'omusolooza n'ozimba n'owasembaga matiribwana n'ogiteeka ku mukutu ensi zonna zitunula that's the reason we are here ate kyolina okumanya kati kankubulireyo kano akasembayo nga bwondaba nze Queen Mother of the Earth nze Mother Nature Mother Gaia nkubuulira amazima nti tekyali alina adde akatondo k'amaanyi bwe kati obwo bulimba kuba kati abantu babaleeta ne babaleetawo ne babagamba ojja kwesuula okwo si kuwonya kubanga nze sisuula bantu bajja kubuulira bagenda kujja bakubuulira eitha nina gwe nkwatako oba waliwo gwe mpita no nze simanyira gye bava seerangangako era mwe mubadde muyita makubo gamwe ne mujja kubanga sigendangako ku tv ne mbagamba mu healing ate nga I heal every disease in this world I heal every disease in this world sina kye sijanjaba ne sigendangako ku mukutu ne ngamba abange nzijanjaba nkola nti nkola no nabane bawe bambi bafuna omukisa ogwogera ku Katonda ng'ayogedde kubanga tubakoledde ebyamagero bingi neffe tetweranga kubanga lwaki neeranga nga amaanyi nina mangi nange mbadde sikiwulirangako amaanyi nina mangi sisobola kweranga era nga bwe nkugambye tukoleddwa ebikolobero naye ffe mu divine family we always forgive ne ngenda maaso kubanga nze kyengoberera ye goolo yange okutuuka so sisobola kutunuulira bino ebirala tunuulira kitangaala kyange mwe ntambulira kubanga nkugambye nze mateeka they would be done on earth as it is done in heaven so I have to fulfill my mission sisobola kutunuulira anything Thank you.